Tuli ba mukisa nnyo kubanga okyali naffe akaddenga kano awe bali kubanga otambula naffe mukulike eyo yonna yonna gye mutambulidde onnaku olwaleero era nga tusuubire nti buli kimu kitambudde bulungi era nga nammwe bwe mutyo gye muli bulungi. Tukyatunuulira amawulire ag'enjawulo era nga essaawa ya kakati amawulire agaliwo galaga nti onnaku olwaleero bammemba ba Parliament okuva mu constituency ez'enjawulo bagenze butereevu eri Aga Khan mu ddwaliro eri omukulu honalebo Segirinya Muhammad Mr. Update ononga mubaka omulonde munaka wempe North mubaka wa kawempe North oba muyite kawempe North legislator eyo ali mu kujanjabwa ninga janjabirwa mu Aga Khan Hospital e Nairobi jama za kabanga era nga ibanga lyetolodde lyekulungudde nga lye mu ddwaliro era bamimba banjawulo bagezaako ne babanga bagendayo okubanga bamukyalirako so we batyo nnaku lwaleero tulaba omukulu honalebo Rutamaguzi ndaba omukulu Josenyonyi ndaba omukulu Derek Nyeko ba honalebo membazi ba opposition oba buyite ba national unity platform okuva mu constituency ez'enjawulo bwe batyo bagambye nti nedda tugende tucekengeko omulaba omubaka tulabe ali mu mbeera ki nga amawulire agaliwo galaga nti honalebo Segirinya munnange mukama mulungi agenda aterera era agenda addengulwa essuubi ddene nnyo nti saawa yonna mukama we n'aba asiimye tujja kumulaba ng'akomawo era atandike akola emirimu gye we yakoma wagenda okubanga atandikira naye ng'abambi obulamu bwe si bulungi obulamu bwa honalebo Segirinya si bulungi weewaawo mu kusooka abantu basooka nibatekawo ekiboozi ne bagamba yeekoza katemba oyo si mulwadde twamumanyira comedian bamuyise amanyanya mangi ti comedian abasaaga abalina kyayisaawo abalina kyabala naye nga si bituufu honalebo Segirinya aludde nga mulwadde ebbanga lyekulungudde bambi obulamu bwe nga buli mu matigga era bwe bamuddusiza ate kumutwala eyo embeera yali si nnungi ddala era nkwegamba abantu bali mu kutya naddala abo abaali bamuli okumpi nga naddala mami we n'abo bonna ndowooza n'omukyala we of course batyamu era amawulire ne gayitingana mangi nnyo naffe ne tutandika okutya nti munnange walimu okubaawo ekintu ekibi ne bakoowoola abantu bonna mu ddiini buli omu mu ddiini ye nti bannange tusabire omukulu honalebo Segirinya Muhammad Mr. Update nze mumanyi nga internet king era wabeera mulamu ayina nga egyamanyi okwentertainingamu awo ku internet naye bambi kitukoze bubi nnyo nti kuva bwe yava mu kkomera obulamu bwe si bulungi era tafunyeeko mirembe nti omusange honalebo Segirinya nga yeeyagala ng'oli woba ojjukira honalebo Segirinya oli omukadde eyatuulanga mu live eyatubuulira emmotoka ya His Excellency Roba Kyakulanyi Sentamu nga bw'eri nikyo ekirimu woba mujjukira live eyo ndowooza ye yasinga okunyumira yakola live eyo n'atunnyonnyola emmotoka ya His Excellency empya gye baali baakamugulira yetayitwamu masasi munnange baatugamba buli kimu kiri muli mbu eri emmotoka so otuukawo ekuyita n'erinnya kwegamba si yoli kale bwe ntyo wengamba si ye Segirinya oli obulamu obwakyukira ddala embeera n'emuyitirirako kwegamba obulamu bwe essaawa yonna si oli Segirinya yabanga omusanyufu naye tweyongera okusaba nti mukama amukwateko asobole okubanga asuka era atereere bulungi akomewo aweereze honalebo Segirinya mwena mumanyi ye mubaka yatandikira ku sipiidi yayiriiri okubanga ate aweereza abalonzi nonno teyaweerezanga abalonzi ba constituency ye yokka Segirinya ambulensi ye yatalaganga twagiraba eruweero ng'ekimye omwana mulenzi ate yatuva ku maaso bambi omwana oyo yatuva ku maaso oluvannyuma lw'okulaba nti omukulu ono yali asibiddwa ate nga omwana oyo
yali wako omvuko yali wakutwalibwa mitala wa mayanja afuna obujjanjabi naye nti omukulu ono yali ng'akola ku buli kimu ebya finance enteekateeka kakati bwe bamukwata ne bamusiba ebintu byonna ne bigootaana oyo mwana teyasobola kubanga atwalibwa mitala ya mayanja okubanga afuna obujjanjabi bwatyo ng'omukulu ono hona Segirinya yali mukomera omwana mulenzi oyo yafa. Twamulaba bana bangi bantu bangi si bana bokka yatambulanga kwegamba nga ye gye bamuwulidde gye bawulidde nti waliwo omulwadde ng'owulira buli omu agamba kimu mugambe gundi mutaginge gundi mutaginge gundi kwegamba yali afuuse nga olomosi buli omu gw'amanye nti wekituukawo ekyajja kudduukirira Bunambiro naye ebyo byonna byakatingibwa short. Tebyasobola kubanga bigenda mu maaso kubanga twalaba n'ebintu ebyali ataddewo biyambeko ku bantu byonna byasaanawo nga mwe muli eddwaliro lyasaanawo rent natuuka n'abalemerera nga baali bagezaako kuliddukanya nga taliwo nga tebakyasobola financially nga tebalina ssente ejo nakyo ne bafunikira nga ebintu ebyalimu basazeewo nti babigabire at least amalwaliro amalala gakozese nsedo kubanga akyebyonoonekera so tebyatambula bulungi ebintu bingi nnyo ebyayonooneka naye nga n'obulamu obw'essaawa ya kakati wetwogerera Bambi musajja wattu tali bulungi musajja wattu tali bulungi era tusaba kimu nti Mukama amukwateko asobole okubanga asuka addengulu akomewo ate atandikirewo yakoma Bannakawempe North bamulindiridde Sikawempe North yokka ngambe Bannayuganda kubanga Mr. Update muntu w'abantu Mr. Update tafayo oboli Wakawempe North obovuddewa oba wasolongazi ayina obusobozi osobola okubanga akudduukirira ye abeerawo munange nga standby generator nga bwe boogera obanga enjogera y'ensangi zino naye obulamu tebusobodde kubanga mutambulira bulungi kuva munange bwe baabata okuva mu kkomera badde in and out hospital ye all the time in and out okwegamba tafunye mirembe giri yawo aba yakavaayo okwo nga balooza nti ateredde ate ogenda okulya nga tewayitawo na mwezi genda okuwulira nti ate azeemu so naye nga tusuubira nti obaoliawo ajja komawo ng'ateredde ate yeyongereyo abenga akakalabanya emirimu gye era twebaza ne sekwebaza yenna ababaka basoddo nnaku olwaleero okubanga bamukyalirako wali ku Aga Khan Hospital e Nairobi nti munange mwebale nnyo era mwebalire ddala tusaba nti Mukama abaddizeewo buli kimu kye mutaddemu ate era niŋŋamba nti mikwano waliyo nga tena subscribinga ku channel yafeka kasero okubanga subscribinga ringing that notification bell sharing go liking sakono okubanga leka comment yo ebisigadde byonna byonna buterevu amawule nja kubanga nga kuwera nja kubanga nga kutusa kuona woli wonna wosinzidde musigale naffe tucha kubanga tukomaute mavao.